Atumatunga Muhoozi achatunulide okwefula omukulembeze oweggwanga eria Uganda ate ensasage mu famire yabwe eguddewo mu famire y'omukulu Jeno Yoweri Tibabura Museveni Chadachi Rwabogo avudde yombokambwe obwekitalo n'alabula PROJOURN media gwe na josinzira okubanga te mwatu kumukutu kwoli tugamba soka o subscribing o liking ene video ate mwatu tweyongera yo tusobola okubanga te updates zona tuzikutusako bulungi nyo abana abali wano e Dubai tubagamba moli big nyo abali wali e Jordan e Saudi Arabia Bahrain Kuwait nabali e Uganda tubagamba chemukola chama nyinyo era tubagamba mu subscribing mwe abapia yes ensonga yente kute wansine wagulu na yate Kizibwe uomukulu Jeno Yoweri Tibabura Museveni uomukulu Audrey Kurabo gombokambwe obwe chitalo yavude yonabanga ategeza egwanga nti waliwo abantu abataina kukirizibwa tula kuntebe ya gwanga lia Uganda abantu abataina mpisa abantu abatamivu na abantu abataina yade akobu ntumobo na gamba nti uomukulu watunolira embera za mutabani wa Museveni taina yade nekoli qualification nemo musobozesa okubanga afuga banna Uganda okujjako okubanga yayiga ebyamaje atenga byakulembeza mu maaso neerabira nti kye bayita egwanga kintu kyanjawulo nnyo mu mbeera eyo Muhoozi yavuddeyo ku mukutu gwe ogwa Twitter ate na mwano kulambukambwe obwe chitalo na gamba nti let our people not be confused ti abantu bafereka lekabaleme kubera nga batabudwa nti Jesus Christ our God only flows in our blood nti Yesu Kristo Katonda wafe atambulira mu musayi gwabwe bokka era navayo na gamba nti in the family of Amos Kaguta nti mu family y'omukulu Amos Kaguta those who marry into us nti abo ababa baba wasamu ababa wasamu ate mwatu teba qualifying kubako ya dene chigambo chebogera kubanga abate bayinaka kantu konaka kwate ku family yabwe ngomukulu Muhoozi nagamba except my brother in law Edwin Karujire omukulu Muhoozi ngagezako okwanukula Rwabogo omutegeza nti byayogera byonna tebiina makulu na dala kuchikwata ne family yabwe ya Amos Kaguta azala Jeno Yoweri Tibabura Museveni ndoza owulira abasajja balagide dala obusungu eri abuli sechi nomu Muhoozi awera haunotaina cha mugamba atenga ne Rwabogo ya wasate muwala wa Museveni na ye akakasa ti Muhoozi taina tula kuntebe katulinde tulabe bichi ebina babivude saidi eyo nenga fetwaga awetubagala bajira bekuba ngatene gwanga omukulu kyagulanyi na ye ayongerera dala maso okunyiga amapesa ge likinga commentinga ero subscribinge.